David wesonga nga chinyozi mukatauni ke masafu ebusia yapocha nebiwundu oluvannyuma lw'okukubwa essasi mu kugulu abamajje abakolagana n'ekitongole ekiwozi ky'omusolo ki Uganda Revenue Authority. Kati ono apokera mu ddwaliro ekkulu e Masafu. Ndowooza basajja babadde nga basatu nga buli omu akuba amasasi wansi kwe kudde mabega. Kati mu kudde mabega nze sitegeera essasi bwe liba likuyingira tusobola tegeera nze ntegedde nga ndi wansi. Tukitegeddeko nti amagina abakwasa amateeka mu URA babadde baliko ekikwekweto kye babaddemu eky'okufuuza ebyamaguzi ebibadde biteeberezebwa okubeera ebikukuse. Kino wabula kijja abantu mu mbeera ne beegugunga. Wesonga agamba naye abadde azze kulaba gubadde ku muliraano wakakkalabiza emirimu gye. Bulijjo bajja wano aba revenue bakwata ebintu ku maduuka g'abantu naye kati ffe tubeerawo just ng'abalabe. Nzize just kulabako kuba nze saluuni yange eri kumpya nzize just kulabako. Patrick Buire nga ye musawo amukolako mu ddwaliro e Masafu agamba ono wakusooka kwekebejjebwa okugulu okukubiddwa n'ebyuma eby'ekikugu. We are waiting for some investigations like X-ray to confirm the extent of damage. I mean, both the bones and the flesh were involved. So we told he got blunt injury and the lower limb was affected. Abamu ku babaddewo batutegeezezza engeri bino byonna gye bizzeemu. Ekintu kye basazeeko ekyekenya ebadde eŋŋaano na bologamu. Ate bologamu n'eŋŋaano baabikwatako dda biriko empapula. Nannyini dduka bawadde empapula naye baziganye. Tebaagala mpapula ate nga zaabwe za kitongole kati tetumanyi baagala ki. Ne basitula eŋŋaano, ne basitula na amanda, na bokisi bwa niimu, ne tubawa lisiiti, ne babitwikula, ne basigazaako bologamu bokisi emu, mu kugiggyako ne batandika okuba amasasi. Godfrey Mangeni nga ye musuubuzi nannyini dduuka abamagye mwe babadde bagezaako okuggya ebintu naye aliko byatubuulidde ku nsonga eno. Bamaze ne bayingira mu dduuka ne batandika okucekinga ne balemerwa ebintu ebya Kenya bye babadde bazze ne batandika okufulumya ebintu bya Uganda ne basembeza emotoka ne batandika okukola ki okutwika ebintu ebya Uganda. Kakati abantu ne batandika okubasekera ati kakati bano bazze okukwata okubba baze okukwata ebintu bya Kenya baze kiki. Abantu ne batandika okubasekera nimbagamba nti ebintu byemukwasa byonna biriko risiiti kambalaga ebintu bya Uganda ate nva kubitwikula buti nembalaga ebintu ensoni ne zibakwata nibate ne bamala ne babitwikula. Kati abatuuze baagala kubiddwa essasaliirirwe era afuna obujjanjabi obusaanidde wabula nga aba Uganda Revenue Authority ebusia bwe batuukiriddwa baganya okubaako kye boogera ku nsonga eno.